Omubiri, olw'ensala y'essaala
Nga wadewo kwa shupazwa nebo na
mutoka mwere bamunyonguza ne bamufumbiza omusamba day one muzadde omwana wa lunaku ne bamukuba embaga n'omusamba makama yebasa so oli omusajja lwakugamba teyali mwangu naye olaba yesu yamujjanyo naye ati nze ngamba vayo naawe nga kukyala aleluya so omusajja n'akawala wekamusanga nekanga James mbona agamba katika nakawala tekamaji nkatekusinka nkasule nteru nkazibe maaso nekanamunekamwita James yesu akwagala okulokoka akati mbu aba asunda amaanyi agakungaanya akakuba esipeeru oba kakweddalo kati agenda okuddamulooza bakakunganya bazibiriza agenda okuddamu okutunula ng'empagi empanvu yeyakula newola ekoma mu kkuba ey'omuliro nga yeyimiridde awabadde akabadde nemumutaku empagi agenda okutwala okugitunulira nga takyalinawo omuzimu n'omu n'omu nga byonna nga gigenze munaddamu n'akuwola n'akuwola mu kuteka olulusifa yaddiramu agenda okuddamu okuzibula nga Jesus mwene yaliwo akawala takola ki takolaka naye munaaniko gamba naye munabika ngenda kufa akawala akanuma kakasimu kawa kalabika kansinziza amaanyi n'agamba nekibabika ngenda kufa kakati aba yeetereza ate agenda okulaba ngaakawala kakomyewo kakati akawala wekakomaonaga kankadde mbuto naye ngaakawala kagwamu omuliro nga gujja nacuku ngaamaanyi gamukuba ngaamaanyi gamukuba okumaliriza bwati nga ne kusifa gwe yabadde aleese takyakola ki takyamulabako nga takyakola ki takyamulabako kakati akawala tekatambulambula nekamugwa mu kikuba mukolwa ategedde kati kaŋonde onaalabika agenda kola ki kunzita ngu nekamugwa mu kikuba nekamugamba James yesu akwagala ngu ne bakaaba kati bali abaali babalabaka omulokole n'agenziwa setaani baka bombi baali bamanyiddwa agenziwa setaani n'omuki bombi bakaaba omulokole akaaba n'agenziwa setaani akaaba ate begudde muki mu bifuba kakati kuba ti omusajja ye bwe yalubuka naye olwaliro katonda yamuwa ekibonerezo yamugamba nga bwe wamenya ensanvu eri eyalibayo kati gwogenda ogireeta gwogenda okukola ki alina kyaki bwoba olina etivi atera nyokubeera ku tivi gye bayita washi bamuyita James Kawalya oyagala osobola ogenda ku YouTube n'oteekamu James Kawalya akulira sitole yenze kugambyeko bitono kakati awo ebyennyanja ebitulimu olunaku lumuba nange ebyennyanja bijja kuvaayo ebisota biveeyo kubanga tewaliwo asinga katonda maanyi ne bwoba ofootya katonda ye yenanyini ki yenanyini maanyi so ebisota kwetutwegibeera gimanyi okufuukamu abantu ate gimanyi okufuuka gyo kyennyini ate tegitera nnyo okujja ne gitubeeramu nga girabika gitera nnyo okwambala emibiri gy'abantu ne gikola ki ne gitubeeramu naye ne gitubeeramu gibagize twamuna gibagize tubbako byaffe gibagize okutusangulamu byonna kyokola nti olota n'ebirooto n'ozuukuka nga tokyajjukirako naki n'ekimu kubanga omusota gwakoze gutya gwakisangudde naye gwali tugenda bikuba okubira ddala mu famire zetuvaamu famire zetuvaamu nazo zirina ebisota byazo kubanga bino emisamba gye basabirira naye gikozesa ebisota ng'entambula zaagyo isaaya n'omusanvu olunyiriro olusooka lwokka tugenda kuyingira mu kusaba kubanga obudde kukoze eki buweddeyo tugenda kuyingira mu kusaba tulwanyisa ebisota ebyo muli gye bya mukama wafaani yesu amataata yanguyako isaaya n'omusanvu olusooka ku lunaku luli mukama alibonereza lukwata omusota gulukuka
n'ekitala kye ekyomwoto ekinene ekyamaanyi ne lukwata obwegolomonya era aleeta obusota oguli mu nnyanja. Aleluya. Kati Katonda nkwagenda kutta ekisota ekyo naddala kyebwogedde ekyalukwata. Lukwata akwata amagenda g'abantu, akwata emikisa gy'abantu, akwata buli kimu kyonna ekyalibadde ky'omugaso mu bulamu bwo. Naye twebaza Katonda nti naye kyennyini akimanyi. Ne bw'osoma Ezekiel 28 era ayogera ku busota obwo, obusota obwo nga yali ye Setaani mwene lwabaki yeyawulayawula ow'ebika, ow'eddogo, ow'obuwonge, abaddewo bagambe nti osobola okulota emisota nga mikwano gyo ng'ogibeeramu, ng'ogikwata nako, nagyo nga gikutambulirako, nga tena okugitya tokola ki, togitya. Ebyo emisota gibalita egy'obuwonge, ng'oliko obuwonge nga bw'olaba Samwiri, nga bw'olaba Yokaana ne Samusoni. Bali bawonge baali ba Katonda okuva mu mbuto z'abanyabwe. So nnaku lwe tuzaalibwa waliwo ebyo ekitali gyokubumba mu mbuto. Abakyala baali bazaddeko omuzimu kujja ne kugamba oyo mwana mutume erinnya bwe liti, era agenda okuzaalibwa ng'aliko maaka, aliko bulaka, aliko kiri ekipaku ky'abazungu, aliko ensundo, aliko envi, aliko abakyala bagenda ne kakundi kaka kamera waluwe kakika kakulaka ku lubuto lwaluwe kakipaka eri. Haleluya. Ebyo bigenda biraga obuwonge obuli mu bulamu bwo. Naye nabagambye nti obuwonge si bwangu bwa kuva ku muntu. Obuwonge bulekerako naye nakolera okulekerako okukola ki? Ng'osaba, ng'olwana paka lw'onookola ki? Lw'onoowangula kubanga ffe twazaalibwa kuwangula era bwe twalokoka twafuuka kitonde kijja. Naye nga tumaze kuwangula ne tukyeyawulako era omukyala bw'osala omwana wo mukebere nnyo olabe maka ki eri ku bulamu bwe. Oyinza okuba nga tewakiroota naye nga gwamwekwatirako mu lubuto, gwamwekwatirako mu lubuto, so olina okusabira omwana oyo n'okumuteera ensigo mu kifo kya Katonda n'omugamba Mukama nkutula endagaano mu bulamu bw'omwana wange naawe ne weekebera atetera okubagamba nti maaka oyinza okinoonya wano bonna bonna n'ebikula naye ng'ebyo bitundu by'otasobola kukola ki? Kulaba Mukama wano nti ye bakusibe. So sabira ngu obwo obwekutulireko ddala kubanga omuntu yenna abeera ng'oli muwonge we yakubeerako n'obuyinza era kyokola nti olwalokoba ebizimu kigamba nti oli wange bakola ki? Bampa akati gwogigoba ng'oli munafu, oli mukulya mmere, tosoma Bayibuli kati obwanga addira ente oba empologoma n'okwata akazimonyo n'otandika okukola ki? Okugikuba. Tonina ky'okikolako wabula olina okuyingira mu kusiiba n'osaba n'oyiga n'okwayo mu maaso gaani ga Mukama. Ebiseera ebisinga bwe twogera ku kwayo kibanyiza naye tetukusalidde ne tukugamba nti leeta emitwalo abiri, leeta mitwalo ana, nedda okwayo okwokola kubeera wakati konaani ne Katonda wetwale ewasaawo n'ekiweebwayo kyo kiteeke mu kibbo ogambe kino nkitaddemu olwo okwekutulako obuwonge, olwo okwekutulako endagaano ze baakola oba nange ze nakola ki? Ze nakola. Tekikwetaagisa genda wa musumba oba kujja wa muntu yenna. Kiri kibeera wakati wo naani? Ne Katonda. Kubanga ekyoto kigwanagana na ki? Na kyoto. Ate waliwo ekyoto ekisinga amaanyi ku kyoto. Ekyoto ekisinga amaanyi ku kyoto kye kyoto kyali? Kye kyoto kya Mukama. Kati gwe tekiweebwayo kyo Katonda tomulaba wabwe okukibo naye gwali atali wano ku kibbo alina ebyokolera ne sizoni oba oli naye wanutuusa mutuusa ki? Obubaka. Haleluya. So ebintu ebyo bituleetedde okuba nga tukulokole tukukooye kubanga osabye n'olaba nga tewali kikola ki? Nga tewali kikyuka naye lwa nsonga ki? Kubanga tutegedde kyakola kati kyetuwa n'okukugamba mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Olina ku mubiri bulabe amabala g'olina ku bwana abamu bagayita sayi muganda wange abalala bagayita senga naye obwo obulabe bwereere. So weewaaneko olwanene ku baana bo omwana mukebere mukebere kubanga omwana muto omukebera buli bw'okola ki? Buli bw'oyagala naye omuntu omukulu si mwangu wakebera buli bw'okola ki?
yes, we must be. At the Kulava or Sota, Umsota or Guruma, Umsota Kurumida Chiro, a river dobo, river dobo, a river, a water and Popolachi, or Kuruana, Abamo Guruka, Gao, a river, what has a Sokuruma, or is quite in some town, and every time he made a time of Polachi, or would you come, Papa Gatos, the film would you choose about Murida Bland. Woman and Theodosi, and your dog. Amina, that you never loved it, and your wongi. At the hour, and your vitundo. What would your vitundo catch a catcher, child? But it's on Sota name, go. Name which from the Tilipomachi, Tilipom Sota, no, thank you. One was born to be a nap, or for a breakthrough, or in no time of one in Mosota, Kurotia, no one. So, while We could have come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and we could have been able to come in and
la baba baba katuichi, baba baba sira amuno wa bapali sitaki. Maniti no chitege denti onsota wadja kuwani sabachi, avalokole kubanga kware nerewa, okuta mkama wafani, Yeso. Takati kulino tete kanya, chokola mwosota kukuli nane mbala. Mbakola mwakwani ya Adamu, nebukuko sisaki ya tateke kwa kula. Na mwingi na mwungu nebukani kukuga mbakola koti, kola koti, kola koti, kola koti. Nehele kutuke mnagi yogula. Sili ya makatonda, atika kukua gala, ukwe mwusobi, ukwe mwukamu mwungi ye mazwe. So Yeso, karachi kukenda kuwani sachi, mwusota, guno, mwuri nyeri ya mkama wake Yeso. Leka batusomile kuchawa nikuwa chini mwista ya nara mwikili ili yorisoka nuroku mwili nende tuwekilele tusame mwikilala mwikilio mwikila mwikilu na mwikili ya Yesu katonda wa nama kwa nekisa na yeche ya gade kukuja kwekwe kutiachi kwekwe kutiolisota mwoloko chafika togenda kuwa nukula ne mutawo mwumbe nga kurumbe ngu, kuwa uwete ngu, yonake kufa, na wakati ya kusota jirile mkongwe jibeera. Jibeera kukatia wakamene, kibasimba kukie wangu, uwe mani kwenye umba, echidala gabe la mkuso zedo, gabe la mmiga, gabe la mkuku, gabe la mbanga. Kubanga wakwe ya notako, ngo kusoto kwenye kuli wakulu, na yeka kuna gasa wakamene, na yeka mwini selimu, mwini mkakandu. Na yeka kakana tuuni dekabisa ya Kristo. Aleluya. Atawa kekeyo wa kugandu. Iye misota jimuwele mwini mutamuli na kunga bana. Awa itarachi. Bana. Atoyo mgezi mizayo. Iye. Ya veda nwa kutewe yenga wewe itakapa. Nga jayito mwoyo mtuku. Atawa mwuzo mwoyo mtuku. Nama na watu nivagamba mwoyo chi. Iye mwoyo mtuku kukaba. Isaya atano mbili olusoka zuka zuka yambala amanyi gogwe sayo yambala ebyambala byo ebyobuyonjo bwe Yerusalemu na musome wabako sayo biteka osayo zuka zuka yambala amanyi gogwe sebi yambala ebyambala byo ebyobuyonjo bwe Yerusalemu ekibuga ekituko kubanga okuva leero temukyayingiramu gwe nate atali mukomole n'atali mulongo. Weekunkumula enfuufu, golokoka otuule wansi gwe Vincent. Weesumulule enjegere ez'omubulago bwo gwe muwala wa Sayuni eyanyaga. Amina. Ndowooza obuli nekyatuka bwe kitugambye. Luli lujegere lwennyini. Omusota lujegere okuva ku bulamu ngoluki lujegere naye Bayibuli egambye gwe yanyagibwa kuba omusota gunyaga buli kimu
chona chona we choni choni la chwanu batena chone sana na mchimu chona. No mungu kwenye ni banawa kagawala na valenzi wabari ya mdemu. Na kwe mchukuli ni valenga waba abantu waba tuko. Adama la mtu kwenye na tegela kia tobila teka techecha asoka. Umutu kwa mazo kutegi kwa kempeta. Ha, techiba cha nangu wivu wangu. So, nolwe chumbayi kwenye kudambi ya mwomwari ya nyagiwa. Na mwisaki ya nyagiwa. Goloko kawewe kumuleke mkutu. Wewe tuwekwe mjegerezo kumula kumbu. Awate watumagambi ya waliko mwala tuwakula na ye wakeli. Na yenge misama jambu onda. Na yenge jambu gana. Mkula chiku. Kukwe teka kumbi na kudekele siye mbeo kwe onda. Na yenge umani ya limu wala mtu. Nganiye usa keme wanagenda na mbula. Na yenge katupagatuku wali matweba. Mbuli na tembele limu nyumba. Ngamagamu nage tupega ili deo, tupega ili deo msoni wei, simani mjimji, wakena mtu nulida. Obusota otoku mani obu. Ngamuwe hindi hata ya galabi ya mbulaku. Bulimu mbulaku, bulimu unokumatu, bulimu unokumukono ya tateke sawa, kono ya tateko mkomo. Katiko mtu kwa yoni mbuna oduke mchi. Mside na eba ya wakumu ngabale nerao. Ya uli. Ngabale nerao. Na yeko mani kabiso mulo kumarake na kwezo. Sabu chambisa mulo kitabia murumanga. Na yesi mani yeti isa jihalinga. Na kwezo. Na kusatu. Mkama yewezo. Hati kukile mungi na hati mulo. Kukolo kwa weko tulege nje gire. Nzezi kukiroi. Na awo tuna kurumwa yizo chilo. Tachikuli kutwe chiri mungula kwa chiriwa. Lumutu wali kusaba. Nenda kukana ngeti sota chawe zingirino kukumwa nane chimwe mwoni la kukumwe chiti. Paka neno mungula. Nenda kukuli ya nusimu gamba. Imili la kukumwa. Wana kanya wena mga. Hatika kukera na kisa kayaji. Nga ya nani. Nenda chawe zingirino. Hallelujah. Kachukuli la kukumwa chiti. Kalau kita buat kami kunci. Haleluya. Bapa ayah Yesus, Tuhan Azam, orang cinta kunci, ciri polidem, siap masuk, mengambil dunia, mencari kecukupan, warna, bentang polidem, sayuan kama, onazam sayu, beras sayur. Mumasoko, ena nene nyamu, kure nyumba ya chitake, ne mage, ne mirele ya soka o, ena kano zona, okuoke wona, evira hilo yona, enikabo yona, owe ya mo wona, yevayi miramu, no tuta, mukamu msasile, monsimule, nzene nyumba ya chitake ne mage, tubele batembe, Mwini yega kama wa Yesu. Era mnene niya. Oluwa mwini muwonge. Wena ingira mungu. Mgachari. Murumuto. Ruwe kwa mange. Eyenda gana. Njene niya. Era nje kutulako. No musayi kwa Yesu. Njambula. Amani. No kuzi. No uinza. Mwini yega Yesu. Ero pare. Wakatonda, muri yega Yesu, umwana wakatonda ulamu, beransa zangu, itakamu
I'm going to
Yeah.
Obulamu bwa
Walgo na watu wa mbele ya kesi na ruashi timu ya songa wa mbele ya kesi na ruashi timu
Hallelujah. What a great message, you get? Well, come on, you guys. Hallelujah.